yabongedde okulabika nti balumbye egwanga erya mu kitundu kya Luwannanda lwe Gaza. Twetaaga kwongera okulabika nga bino tubitegeera. Lwaki Israel kino ekikoze? Benjamin Netanyahu ya Prime Minister w'eggwanga lya Israel agambye ku byonna ebigenda mu maaso n'okwongera okulabika nti mukwano gwange bikolebwa. Egambye tetugenda kuyimiriza mu kulwanagana okugenda mu maaso mu Luwannanda lwe Gaza mpaka ng'abasajja bamanyiddwa nga ba Hamas tubajje mu ggwanga lino, mpaka ng'enkyukakyuka egenze mu maaso n'okwongera okulabika ng'ekolebwa mu Luwannanda lwe Gaza. Abamu ku ba analyst abavuddeyo ne batunuulira kino okuva mu mawanga ag'enjawulo, Yisirayiri okulabika nga ezeemu okulabika nga erumbi mu Luwannanda lwe Gaza, bagambye ku mulundi guno baagala kulumbira Gaza ddala yonna bagijjemu mu Hamas. Navanyunze kenyini ne nkuwa mawulire wano wiikendi yennyini ne nkutegeza ne gamba nti abasajja bamanyiddwa nga Abayisirayiri baagala okumenya emizikiti yali Benjamin Netanyahu. Netanyahu yasuubiza nga agamba ayagala okulabika nti amenya emizikiti gyonna, nga agamba emizikiti egiri mu Luwannanda lwe Gaza emisingi kwe giri mukwano gwange si mirungi, n'amasomero ne Gaza eno esobola okulabika ng'ekyuka naddala Gaza yomambuka. Kakati no munnange yagamba bayetaaga okwongera okulabika nga amagye g'eggwanga lya Israel ge gakyakuuma Luwannanda lwe Gaza naddala mu mambuka. Era y'ensonga lwaki abasajja ogenda maaso n'okwongera okulabika nga mukwano gwange obalaba ennumba zikyagenda maaso n'okubanga zikuluba nkugambe zitanka zitevunyanga munyera kugumba mu Luwannanda lwe Gaza. Ba analyst bagambye bwe bati abatunuulira ebyentalo okwetoloola ensi yonna, kino ekikolwa ekigenda maaso n'okubanga kikoleddwa simanyi oba Yisirayiri ezeemu okwongera okulabika ng'etunuulidde endagaano ezaateekeddwako omukono mu ggwanga erya Qatar. Tutunulire tulabe Hamas yegenze maaso n'okubanga emenya endagaano eno oba Yisirayiri, era lwaki kino kigenze maaso n'okubanga kikoleddwa akadde kano? Eneyinza okuba nsobi Yisirayiri gyegenze maaso n'okubanga ekoze gyetajja kwongera okulabika ng'evaamu obanga ye kwegamba ng'ekisimatuka. Yisirayiri okuddamu okulumba Luwannanda lwe Gaza abamu ku ba analyst bagamba eyinza okubanga nsobi nnene gyekoze gyegy'okwejjusa okusalawo okuddamu okulumba Luwannanda lwe Gaza eyinza okubanga nsobi nnene ekoleddwa kubanga region eya Middle East amawanga g'abasinaamu gayinza obutasirika. Era olutalo luno Yisirayiri kino kyezzeemu okulabika ng'ekoze eyinza okusigala ng'ekyejjusa mu bulamu bwayo bwonna, bwe kibanga Benjamin Netanyahu bwatu bawadde ebiragiro twandiraba olutalo okwongera okulabika nga lugaziwa n'okusinga nga bwe lubadde. Abamu ku ba analyst babadde bagamba nti kino ekikolo ekyabaddewo maybe Yisirayiri n'okutunuulira reaction z'amawanga ag'enjawulo gyebadde ekifaananyi kibadde si kirungi, nga basuubira nti artistically wandibawuka enkyukakyuka mu ceasefire eno ebaddewo n'ennaku endala ezongeddwako, babadde basuubira nti artist okuyirwanagana kuyinza okuyimirira n'okutandika okutunuulira balabe two-state solution eyinza kufaanagana etya n'abantu bano abawambibwa bayinza kwongera okulabika nti mukwano gwange bavaayo batya. Bannansi b'eggwanga lya Palestine jukira Yisirayiri yavaayo nefulumya reporting eraga nti erina bannansi b'eggwanga lya Palestine abawera ddala 300 biramba. Yonge claiming egamba ba Hamas balina bannansi b'eggwanga lya Yisirayiri abawerera ddala 200. Kakati no munnange okulwanagana kuno okwongedde okulabika nga kuzze kwandibanga ngoma ndala ezitandise okwongera okulabika nga zivuze nti amawanga ag'abasiraamu agali mu kitundu kino ekya Middle East bayinza obutasirika, nabo ne bagamba nti kakati bwe kibanga Yisirayiri ezeemu erumbe Luwannanda lwe Gaza naffe tetugenda kutuula.
Ereri gumulunja tuliza kuparo of Africa Radio nkugambye lero na kuzuweza atano mutano buchango kurana gana kutandiko wakati wabasajja abamanyidwa nga Hamasi na basajja manyidwa nga Israeli. Ndenga uguli na omuwendo gwaba nasi we gwanga ila Palestine nga munene tu omutalo gumone ekitundu beba kafa Israeli nga yo ebala nti abantu abantu lukumi mubibiri beba kafa waluwe bili emabega biotajja kuongera kulabikanga na maulire gano gajayo enumbe no Israeli jekoze amawanga agamu gajitundu ganti chino chigenda kuleta wo amawanga agali mu region elimu muno mu Middle East bandi banga tibagenda kukiriza chini chigenda mu maso kati njogera bino gompoliriza wengene dembulango nkugambye nti waliwo breaking news abasajja bamanyiddwa nga aba Hezbollah jukira nti omusajja amanyiddwa nga omu lindako The inside story. The inside story. Isonga yumunda. Tukutambu sesiona. Mubanga tono nyo. Amulide. No kweke ninye nsonga. Isonga sima songa. Muprogram. The inside story. Isonga yumunda. Ikutusi wako. MTN. Everywhere you go. Gaza. Dechika kumi mabega. Abantu abasoma mu 20 sofari ya report jemfuna wano bafiride mu kitundu ekimanyiddwa nga Khan Yunus kino kisangibwa maserengeta ga Gaza abantu 20 jukira nti amalwaliro gakubibwa abantu jibali balina okugenda okujjanjabibwa agamu amalwaliro amanene ku malwaliro 35 agabadde gali mu Gaza amalwaliro 35 amalwaliro 26 tegakyakola amalwaliro 35 ngoboga dwaliro limu 23 kati agamu ku malwaliro 26 tegakyakola baramukawu nawe ntasa nawe baramukawu Hussein Kadu na magombo mwendo aha bana asigala ameka 35 tola kabiri mu 26 wasigala ameka kakati mu kitundu ekimanyiddwa nga Khan Yunus batutegeza uyizira hilo bulumba ganyi wekoze abantu 20 beba kafa kakati no abamu babadde bakurosinga bagende mu kibuga bagende mu gwanga lya Egypt wano amachago na kulwalero abantu webuza banange tulagewa bebuza tulagewa tewaliwo wakwekwe ko wali safe uweizile hili okulabika anti irumba abantu abasinga obungi amayumba gaba gasani ziduawo muna kwa 5 mabega yizile hili egeza kukulabika angetegeza banda nasipe kwa angira palestine muvemu bitundu bino bababuza balagewa abantu bagamba tetulina wakuda ulida mayumba gafega kubidua empukuzo na uwe mikwesa zije tuinzo gamante eno tudukireno ulide wona wa asanyi zidua uo abantu bebu uzatetulina kwa wakuda walala jukira ente katika neze kugamba projects izira hili zerina okwagala okulabika nti mukwano gwange eyagala abantu bafulume Gaza unu Gaza emusobola okulabika nga emweddisa projects neze kubuliranga ntandika mu weekend nga etandika kati project zino jezagala okulabika nga zigenda mu gwanga lya Egypt Abdul Fattah Sisi na yagenda mu kalulu akalulu kagenda mu bannansi bagwanga lya Egypt bamutunulide aleka wa bannansi bagwanga lya Palestine akiriza bannansi bagwanga lya Palestine bajja wano oba